wange ekikadde mu wali owanze situddamu kiwangamu tuwanga mu kiwango kiki kipya naye liri ejjembe tolirekawo bali wangulula kubanga oba wali wanga otya lyotajja ku ttale kati buli alina amayembe nga tiwagajja ku ttale tiwagatabaala yennaku gy'olimu n'obulumi bwokolaki kati ogakomyawo ne tugawangulula nokkiriza okuddayo mu mitendera ne bakumalamu obukko nodda ku nkeeto olubaale nakwata ne bakutabaaza mu ttabaala eyo gye bagirayo abalongo emisambwa amayembe gonna lubaale gy'omugirayo n'ofuna ensawo ey'ettabaalo kakati n'olyoka otandika okuwanga amayembe amayembe gali 9 mu 9 mu 9 mu 9 ge mayembe kakati owangako 6 2 5 10 agasigadde ne gaggwera mwago toyinza gawanga gonna n'okolaki n'ogamalayo naye eriyo amayembe agali maini buli kika kirina okuwangayo ejjembe lya lubowa n'ejjembe erya nambaga tulina amayembe ng'akasajja namuzinde eriyo amayembe agali maini situsobola kuwanga amayembe ne tuleka lubowa ne nambaga kuba nambaga yakulira amayembe amakazi lubowa yakulira amayembe gonna amasajja kati buli muntu yenna bamuwangirako lubowa Jajja wama omulamula wenguteeka emitwetwe nsobola okuloota abankolo ebibi omulamula tosobola kuloota bakukola bubi tosobola wabula oyagala bakulamule bulungi bw'oba oyagala okuloota abakukola obubi olusagazi olumuli luno sala ennyingo 2 oddire ettuli emmwanyi ettuli emmwanyi olyanjuluze oliteekemu nusu 10 n'olusagazi luno otekeko omuti gwe bayita omuvumbula byama teeka mu piro gye weesigika buli muntu yenna yakola ekibi ogenda mulaba jajja omusagazi gwe muvumbula byama omuvumbula byama guli gokka olusagazi lwe lumuli jajja okuloota nga omusota gwa kitaka gukulumye naye nga onoonya obuyambi mu b'eŋŋanda zo tobufuna kakati omusota ogwo gutambulira tiguba no gwa kitaka gokka guba gwa kitaka naye nga gulimu akantu akamasamasa bwe kati akalinga akagolodi guba gwa mmando bagita kagolo ka kyomya kati kagolo ka kyomya oyo nengokya nengombeka kitegeeza nti Samira omusambo ogwo gwakiwanuka oba ogwakagolo naye ab'ekikati bagenda kuyamba kubanga abantu mulowooleza nnyo mu bika byammwe naye ng'ate ebika byammwe oluusi si bye birina okubayamba omuntu kasita okula olina okwenunula